mwebale nnyo mwebalire ddala obutanvaamu nga ddungu bwava mu mbogo ne bagikuba oba ne bagisindirira amakooba. Nange siyinza kudda mu lujerengu bannasingo lwe baawoza baali 2,000 nti tunaasula mu kiyonjo wadde nga omuyonjo omutono gwe gukyamya enkoko ekyensuti, era siyinza kwesikulira kikunju ng'olukuku alya enjovu oba okugerenjula ng'eddimi ly'enjala. Atugambe egeyenguzi ligeya omwami kituufu, naye sigenda kwegiringijja ku nteekateeka eno, era ndabiseeko omwana ow'Abambejja nga sisobola kwekenenkulira mu bantu okufaananako omubooge. Baguno Gakibbo ate gudda Muganda. Wamma mutereere mwetegeretegere ekirabetegedde ekibuya katanyeenya kutu, nze nsumulule eby'ensonga, kubanga omunyumya atalojja birooto bye naye bwagwa ku ndasanyi agirokezaako ebyo byalaba n'emiwanzi. Nze nawandiika ekitabo kye bayita Olulasangeeye, kino kyolabako. Kino nno ekitabo mbakubiriza mukigule Abaganda mwenna bazzukulu bannambi, yonna gye muli mukiraba bulungi, kya mitwalo 10. Kitabo kino mukiguleeko kubanga kirimu ebigambo by'olulimi Oluganda olw'edda, Oluganda luli olw'edda olukadde bukuku, ebigambo omanye amakulu gaabyo. Oteekeddwa buteekwa okumanya olulimi lwate n'abaana olubasomese, kubanga abaana gye miti emito egyogerwako nti kigumiza ekibira. Ne mbawandiikira n'ekitabo ekirala kino bassebo ne bannyabo, kiyitibwa Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri. Ekitabo kino nga bwe mukiraba kiba kya mitwalo 3, kale musobola okukyefunira kubanga kirimu nakyo bingi era kiba kikuyigiriza. Saakomaawo era ne mpandiika ekitabo kye bayita Bassekabaka b'ensi Muwawa. Bassekabaka b'ensi Muwawa obamanyi? Eno Buganda nga tennafuuka Buganda yali eyitibwa Muwawa, era ng'ebimu bassekabaka betu abawerera ddala gwe booteekeddwa okumanya. Kale kiguleeko nakyo kiba kya mitwalo 3. Nesikomaawo ne mpandiikira Buganda ekitabo bakiyita Effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 2022. Ekitabo kino nakyo weekiri kirimu ebisoko bingi byoteekeddwa okumanya. Ekitabo kino kya mitwalo 3 nakyo. Kale oyinza okwegulira bino byonna n'ogamba byonna mbyagala. Oyita ku 078 1 599 343 eri 078 1 599 343 ofune Olulasangeeye n'ebitabo ebirala obyetaaga ate osobole okumanya ebintu bingi. Nzize nga mpandiika, nzize nga nsomesa. Olwaleero ngenda kusomesa ku bataka abakukunavu mu Buganda abaviirako ebyalo ebimu okwatiikirira, ate nga obukukunavu bwabwe bwavaamu n'ebisoko oba oliawo, kubanga bwe tukozesa ebisoko nga byekuusa ku bataka abo bennyini abali nga ku byalo n'ebitundu ebyenjawulo mu Buganda, tuba tulina bye tutegeeza. Naye ng'omuntu aba takunnyonnyodde oyinza obutakimanya. Kaakati abataka abo ntandise, waliwo gwe tuyita omutaka ow'Ennamataba. Namataba kyalo era mukimanyi bulungi, naye kwabangako omutaka waakwo ng'ayitibwa Mulindwa. Kale bwe mba nkozesa ekisoko mu mutaka oyo ŋŋamba nti tenge afuuse ow'Ennamataba oba Munnabusiro ye w'Ennamataba, amakulu nti ye Mulindwa. Tuyinza okuba tuli ku mukolo ng'ogwo, embaga, okwanjula oba awantu we tuli, naye nga waliwo omugenyi omukulu alindirirwa, bagamba nti oyo nno ye Mulindwa. Kati n'olwekyo tugamba nti omugenyi omukulu ye w'Ennamataba gwe tulindirira, kitegeeza omuntu alindirirwa, otegedde, Omulindwa. Oba abamu kye bayita ow'engabi, olyanzoga nti afuuse ow'engabi Mulindwa, kubanga ab'engabi era batuma erinnya Mulindwa. Naye ng'era ne kino ekitabo bw'okigula era kigenda kukuyambako kubanga kirimu ebintu ebyekuusiza ddala awo. Kiba kya mitwalo 10, bakiyita Olulasangeeye. Eno ye dictionary y'olulimi Oluganda. Nesikomaawo ne mbategeeza nti waliwo omutaka omulala gwe tuyita ow'Entebettebe. Ow'Entebettebe ono kisoko kyafunibwa tutegeeza okutuula. Kati nze wano mugenza okujja ku mukutu wano nga nafuuse dda omutaka w'Entebettebe. Kyetegeeza nti nga natudde dda, kubanga ku Ntebetebe kwaliko omutaka waako omukulu ng'ayitibwa Natudde dda.
ow'entebetebe ayitibwa natudedda. Nolwekyo oyinza nti nze nfuuse omutaka w'entebetebe, amakulu nti natudedda nsiŋŋaaniddwa nga natudedda ge makulu g'ekisoko ekyo. Nolwekyo weesitayire ku jjinja nga tonnagwa ku lwayi, ojja kwongera okumanya ebintu eby'ensonga era eby'amakulu bw'onaaba ng'ogoberera. Nesikomaawo ne nnyongerayo ne mbaga nti waliwo n'omutaka omulala. Omutaka ono bamuyita ow'ekalungu, mumumanyi? Omutaka ow'ekalungu oyo tumuyita Sesota oba Semusota. Nolwekyo omuntu bw'aba ng'asanze musota oba ng'agulengedde ayinza okugamba ndabye ow'ekalungu. Omuti gw'owalampa ogwo nga ngulabyemu omutaka w'ekalungu, baba bategeeza musota, baba bategeeza musota oba Sesota, kubanga ow'ekalungu ayogerwako ye Sesota oba Semusota. Kale baba bategeeza musota, ayinza okugamba lengera ow'ekalungu. Bwe n'ogamba oba ategeeza ki? Aba ategeeza musota. Kakati omutaka oyo naye waali nnyo. Nenziramu era ne mbagamba nti tulina n'omulala bamuyita omutaka ow'emalongwe. Tigundi gwe onoowona ddi omutaka w'emalongwe? Ow'emalongwe nno ye kawuulu. Kati kino bwe kiba kisoko tuba tutegeeza nti onoowona ddi obuwuulu, onoowona ddi ow'emalongwe. Ayinza nti gundi nno yawonye obw'emalongwe, ng'omanya yawonye obuwuulu aba yawasizza, kubanga ow'emalongwe ye mutaka kawuulu. Tulina omutaka ow'embuya, ono ndowooza ne bwe simunnyonnyola abasinga mumumanyi, ye Kaggo. Kubanga omwana bw'aba akola ekyejo ng'asumbwasumbwa abantu bagamba nti katukuggyireyo ow'embuya, nja kukuyisaamu omutaka w'embuya, aba ategeeza kumukuba. Kubanga mbuya weewasookera embuga ey'essaza Kyaddondo, ate Kyaddondo kimanyikiddwa nti alifuga oba aliramula ye Kaggo, omutaka Kaggo. Kati olw'okuba nti n'embuga yali mbuya newankubadde leero baagikyusa eri Kasangati, kyasigalirayo era kikolera ddala bulungi ng'ekisoko ow'embuya Kaggo. Byonna nabiwandikako mu kitabo kino kye mulaba kyenkutte kya mitwalo 10 olulasange, ow'embuya ye Kaggo. N'olwekyo omuzadde oyinza okikozesa awo n'ogamba omwana ono ayitirizza okutukaabirira, mumpeeyo ow'embuya, mumpe omutaka w'embuya muyiseemu, oba osaba Kaggo kisoko. Omutaka omulala ayitibwa ow'Eluwunga, omutaka w'Eluwunga. Amaloboozi gano agatataagana mu tusonyiwe, kubanga we tuli wano tuli kumpi n'ekkubo, naye amaloboozi ago gayitaayita mujja kutusonyiwa. Mutuddiremu nga Kabaka Muteesa yaddamu abugulutu. Kakati ow'Eluwunga ye Kagenda. Oyinza okugamba kanfuuke omutaka w'Eluwunga, amakulu nti kaŋŋende. Gundi abadde wano alabika yafuuse dde omutaka w'Eluwunga, amakulu nti yagenze. Ow'Eluwunga ye Kagenda. Kagenda ye w'Eluwunga. Waliwo ow'Embuule ye Ssezinnyo. N'olwekyo kibanga kisoko osobola okugamba nti Sempijja essente ze baamuwadde ez'ebisale eby'essomero yazitadde ku w'Embuule. Kitegeeza nti yaziridde. Tuba tutegeeza mannyo, kubanga ow'Embuule ye Ssezinnyo yazitadde ku w'Embuule ku mannyo yaziridde. Tulina omutaka ow'Essambwe. Ow'Essambwe ayitibwa Nnaabugwamu. Omuntu bw'aba yeesuulasuula nnyo mu mboozi yammwe nga munyumya, oyo tumuyita ow'Essambwe. Lwaki oyagala nnyo okufuuka ow'Essambwe? Lwaki ofuuka nnyo ow'Essambwe mu Bulemeezi? Ekyalo ekyo bakiyita Ssambwe. Ssambwe kiri Bulemeezi awo. Noonyereza ojja kulaba. Waliwo omutaka omulala ow'Ebbumbu, oyo ye Nannono. Waliwo omutaka omulala ow'Ebbembe, oyo ye Musikula, omuntu ng'alimu engalo nga mubbibi. Tugamba gundi alayika alimu omutaka w'Ebbembe, aba asitulasitula ebintu, aba musikuzi. Okusikula kye kitegeeza okubba, lulimi Luganda luli olw'edda. Omusikuzi musikula. Ow'Embalwa. Ow'Embalwa ye Ndiwulira. Ndiwulira ono ayogerwako ye muntu atawulira. Baakijja ku Ndiwulira yennyini. Ndiwulira guuka gubeera mu kasooli. Naye Ndiwulira baamugamba nti va mu kasooli, nja kuvaamu nga bakoola. Kasooli n'azika, ne batuuka okumukoola nga Ndiwulira tavuddeemu. Namugamba Ndiwulira va mu kasooli, n'agamba nti nja kuvaamu ng'atandise okuzikiriza. Ng'atandise okuleeta oluyange, n'alemeramu. N'aleeta oluyange. Ndiwulira va mu kasooli, nja kuvaamu ng'azikiriza, n'alemeramu, n'azikiriza. Kasooli n'amugamba Ndiwulira va mu kasooli, nja kuvaamu nga bamutema, ne bamutema nga tavaamu. Ndiwulira va mu kasooli nti nja kuvaamu nga basusa, ne batuuka okususa nga Ndiwulira tava mu kasooli. Ndiwulira va mu kasooli nja kuvaamu nga bookya,
nga ndiwulira tava mu kasooli ndiwulira bamwokya bamuteka kasooli bamususa ne bamuteeka mu kyoto ndiwulira ne bamwokya oguwuka gulinga guvunyu gubeera mu kasooli ogwo gwe bayita gundiwulira kale omuntu gwe bagambye ebintu nga tawulira ate nga kiyinza omuviiramu obuzibu oba omuleetera emitawaana oyo gwe bayita ndiwulira badda bamugamba wano eno okugjawo esente wano waliwo abaana abaddi kati bazidde nga yeefudde omutaka ow'embalwa nga yeefudde ndiwulira nga alemeddemu nga ndiwulira bwe yalemera mu kasooli embeera eyo yonna yonna tukiyita okwefuula ow'embalwa ow'embalwa mumumanyi bulungi kati mubagambye yendiwulira ow'ennyimbwa oyo bamuyita wabula enkoko n'olwekyo tuba tutegeeza nkoko wekiba kisoko gye twakyadde baatuwadde obugenyi okulina omutaka ow'ennyimbwa obugenyi okulina omutaka ow'ennyimbwa kitegeeza baba basalidde enkoko kubanga ow'ennyimbwa ye wabula enkoko nyimbwa kiri wano mu Bulemeezi omutaka ow'ennyimbwa ye wabula enkoko tulina omutaka omulala ayitibwa ow'ebukeerere ow'ebukeerere ye mulo naye kino bwe kiba nga kikoze nga kisoko tuba tutegeeza otuloizoga nti okuva ku makya nga ow'ebukeerere andi bubi amboyanya andi bubi ow'ebukeerere tulina omutaka ono ow'egganda oyo ye nnakku tulina omutaka ow'omukirwanyi oyo ye mwambala butonnya mwambala butonnya kiba kitegeeza nti omuntu aba ayambadde n'ava mu kwambala bula n'akola ki n'atonnya oba n'anyuma kyetuyita okutonnya kwe kwambala n'anyuma n'olwekyo oyinza okugamba nti twabadde ku mukolo ogw'okwanjula abantu bonna bayitiddeko ew'omutaka oli ow'omukirwanyi kubanga bayambadde ne batonya nange nno nafuuse ow'omukirwanyi wano natonyire nyambadde n'entonya nyumye kale sigenda kwefuula mutaka w'embalwa kamba siibulire wano mbadde ne muganda wange Sempijja abamu bamuyita tengetenge simanyi erinnya eryo gye baalijja bali mukazaako naye nga tubaweereza tusinziira wano ku mbuga enkulu wano ku kyalo Bulaga kale mwebale nnyo mwebayire ddala naye nga ndi ku 078 599 343 muwangaale nnyo mubeereyo bulungi ate Ssaabasajja Kabaka agunde weewaawo